Abakyala abettanira eddwaliro lya Paidha Health Centre III okuzaala bava mu Paidha Town Council saako eggombola y'Enyapeya mu disitulikiti y'e Zombo nga waliwo n'abo abava mu bitundu bya DR Congo. Wabula ebyembi waadi eno erimu ebitanda 9 byokka wadde nga abakyala abajja wano buli lunaku basukkako mu 25. Mu kasenge akazaalirwamu mulimu ebitanda 2 byokka. Buli lunaku abakyala 10 be bazaalira wano. Abakyala baba balina okuwumula waakiri olunaku lumu, naye olw'ebbula ly'ebitanda bangi beesanga nga balina okusuzibwa ku ttaka. Gye buvuddeko akasenge kano kalimu ekitanda kimu kyokka, naye abazirakisa ne batonera waadi eno ekitanda ekyokubiri. Twesanga nga tulina abakyala nga 5 abali mu kuzaala era abamu bazaalira wansi ku buveera. Olumu abasawo beesanga bakutte ne mu musaayi olw'okutaasa embeera. Sister Agnes Monu nga yamyuka akulira eddwaliro lino agamba ebiseera ebisinga tebalina bikozesebwa. Ebikozesebwa tebimala era twesanga nga ebimu tubikozesa emirundi egiwera. Waliwo enteekateeka ey'okugaziya waadi eno wabula okuva mu mwaka gwa 2013 disitulikiti tefunanga bitongole bisobola kugikwasizaako eddimu lino. Zombo district local government having realized the dire situation. Waliwo ensimbi ezabalirirwa okukola ku nsonga eno era tusuubira nti tujja kuzifuna olwo tukole ku bizibu by'eddwaliro lino. By this time at least third quarter finances have been released and so hopeful. Ab'ebyobulamu mu district beebalamye okwogerako naffe ku mbeera eddwaliro lino gye lirimu.